Dr. Jose Chameleone obulwadde bw'omuzeemu esayidi eno munnanga ate si birungi nakamu era nga Juliet Zawedde akakasizza mu katambi abasawo munnanga ate bamunonye wali ate maka ge mu America. Ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga butereevu ngenda kubeera nga ate nga nkubuulirirawo munnanga ate jjukira nti no twalabyeko Dr. Jose Chameleone munnange obutambi bwe twasembyeyo okulaba nga ali ku live band ng'ali mu kuyimbamu. Era nga munnange weekeredde esayidi eno amawulire wali Juliet Zawedde era nga atadde wali obubaka n'ategeeza nti nno munnange mukwano gwe munnange teyeefiirinze leero bulungi era nga addusiddwa ate munnange ate mu ddwaliro era nga boolaba munnange post eyo gy'akoze wali nti nno ayongerera munnange ate okumusabira Chameleone akimanyi nti no tali mu mbeera nnungi munnange ate esayidi eyo era nga akatambi ako nga bwe tukalaba tugenda kigumiramuko katono nti tekubaddeko right naye ndowooza osobola okulaba action mu katambi ako munnange era nga esayidi eno eyo gye baabadde munnange era nga baabadde wali ne Grace Sekamate Wizo Manizo babaddeko ku show emu nga wembadde nkunyonyola mu katambi nti obutambi obwasembyeyo ng'ali mu kuyimbako mu kifo ekimu naye nga kansooke ate nkulageko kano akatambi ng'abasawo ate bamunonye. Bwekityo munnange ate bwe kitambudde era akatambikeeko nja kuba nga nkuwa update yonna enafaayo ku mwana mulenzi Dr. Jose Chameleone n'omukyala Juliet Zawedde koza ate ne muganda we Wizo Manizo esayidi eyo naye nga tongera ate okumusasira ate n'okumusabira assuuke bulungi Dr. Jose Chameleone era nga ku sayidi y'emu ke kakatambi akasimbyewo muganda wange nga wali nga bali mu kweyagalako ne Grace Sekamate Wizo Manizo awo nga boolaba okansooke nkweko katambi kano naye nga bwekiti munnange ate bwe kitambudde ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonaba ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo ne updates endala katono nnyo bwekiti.